Munteka teka ya mawanga okula akula na mungeri ezenja uro, orukunga na tabamiruka, lusubirwa okugata amawanga mu bendo bendo lya South to South Triangular Corporation, nga musubirwa amu okugabana ebintu ebyenja uro, ebisobola okula akulanya amawanga amalala. Mumbere eno eyampa nkuwe, Uganda okufunamu erina okubako byewayo okusobola okufuna mu mawanga gano gannaggwadda. Tulina experience nene nyo okulwanyisa endwadde zino nga AIDS, Ebola, nebirala ne COVID yenyini ingeri gye twamukwatamu Africa netakosebwa nnyo naddala Uganda. Tulina lessons ez'okubawa ate nabo balina research mungi bwe baagala okukolera wano, gamba nga mu field eza malaria n'endwadde endala. Endwadde ezo ezimu zirema ate okugenda okubalumba eyewaabwe, naye nabo balina binene nnyo ebyokutuwa, gamba nga biki ebyo bye baakozesa okusobola okwekulaakulanya. Lwaki bo balina amakolero g'amaanyi nnyo okusinga agaffe? Tusobola okupiikingayo lessons bwe banaatuggulirawo enzigi zaabwe ne tusobola okukolagana nabo. N'ekirala ate balina ssente nnyingi bo ze basobola okuseevinga, tusobola okwewola ku ssente ezo abamu n'okutuwa grant ne tusobola okubanga naffe twekulaakulanya. Ebyensuubulagana mu mawanga ag'enjawulo okusingira ddala mu Africa wassibwawo emisolo emikakali nga kino kisoobya enkolagana mu mawanga. Minisita Lugoloobi kino akitangaazizza okusinziira ku lukungaana luno. Africa naffe tubadde tukola ebintu bingi nga Africa, naye nga tukola ebintu ebifaanagana nga tulina muwendo gwe tubigattako nga tubitunda eyo. Naye n'essaawa we twogerera mu agenda 2063 pulaani ya Africa mulimu enteekateeka eyo ya Africa Continental Free Trade Area. Amawanga ga Afrika okubanga ga tradinga nga tewaliwo muziziko gwonna gwa misolo ku boda zaagwo. Enteekateeka eyo egenda mu maaso yegenda okuyamba Afrika, amawanga ga Afrika okubanga gasuubulagana. Minisita alaze ensonga semasonga ezimu ku ezo ezigenda okuteesebwako mu ttabamiruka ono. Okugezaako okuteeka mu nkola pulaani ya Africa eyawamu gye tuyita Agenda 2063 ne Sustainable Development Goals eza UN, kwegamba okuba nti tutuukiriza ebintu ebyo byonna tugenda kubyogerako. Waliwo enteekateeka ezibaddewo mu bintu bingi ng'ebya tekinologiya ne obusobozi bw'amawanga gano okuba n'obusobozi obutaapinga mu nteekateeka eno, ebyo byonna tugenda kubyogerako. Tuziwadde tutya capacity okubanga zikolagana. Tugenda kwogera ku bintu nga UN, AU ne bapartners abalala bayinza kutuyamba batya. Olukungaana luno olunaabeera Commonwealth Resort ya Munyonyo lusuubirwa okuggulwawo President Museveni nga 17 omwezi guno. Ibrahim Sebunya yabadde ku Radio TV amasukkulu. That marks the end